It is the final channel B in the North. Hey, Mr. Henry, Oagala Kisie FM. Onakuruwa lero tukere de katambi. Nga mukadjo sitede. Habila mukadjo neda. Eyali, muchala jo sitede. Onono nga mlina mua wana wabiri. Prima Kadashi, mujukira story jitu hawa wane. Mugamba sita anti jo sitede nga kubye bintu vyo namu apartmenti. Prima nga wagamba. Olwalero wenjize ndi musajja muno agamba nga nti oyo mukazi mulese ne bwabera mulungi ng'ekinyo ekigudde mata mutufu abera w'ensonga mwagala nnyo okusalira abasajja emisango naye wenjize ndaba ebintu bino abakazi munansonyiwa naye olumu tutomera tutomerera ddala nga w'otomera ate tolina kufiira awo olina okwesonyiwa ebintu ebyo kino nakakiraba kati emirundi ebiri ku Big Eye ne josite don mutufu olaba abakazi abazadde abaana lero kanjogere ku prima oliye nalongo mwamanyi ebyatuukawo ku supiiki oba ogwogwaggwa gutya njagunoonyako ogwa supiiki gye gwaggwe ani awamu n'eddoola ezaddala n'ezitali zaddala prima azinye nga atazinangako nga n'omukulu Henry waawaga ensi neegamba yii ono enakazadde w'eggwanga akantu kaziniramu nga waakiri yandibadde awugira mu buwugizi senga abadde awuga tewandibadde musango kansooke nkwe ka vidiyo kano noza ka vidiyo kalaba katambule Mr. Henry yali mu kintu ennaku zino kirabika obulamu bwaba bad black abantu ba socialite abasinga bubakolera nga kati yeroro modo waabwe era nono prima ne Henry noza bagoberera bagezaako goba bad black balabenga batuuka mu leve eyo eyokulya eswaga sebo wana ena nanyenye ekintu anyenyeza ekintu nengamba nga jositede wali onyenye ekintu ne waliwo ekintu webakinyenya butufu n'ogamba nyenya banakulaba naye omanye ebintu ebyo bitunyumira nnyo abasajja olaba bitunyumira nga si mukazi wo naye waabanga mukazi wo ayeyeyeya bimenye omutima kati jositede yamanyiki ayitamu kana mama w'abaana nga akoze ekintu n'oba wagenda niwe oba olaba tyuni just olaba mwana ali ku hiiti akubye hiiti eriko kanyuma nnyo ka vidiyo era kyemmanya bali ku faino kyano abasinga kabanyumidde buvidiyo bunootera obbanyumira nange nno bunyumira buvidiyo weebuti kasita obeera nga sikulinaako kakwate ka vidiyo kokola okampeereze nze nteekeyo ku faino kyano enseerabe wemba akulinako akakwate tebutera nnyo okunyuma tebutera nnyo okunyuma busobola okunyuma ng'okaweereza nze nzekka nengamba bannaye kange naye kasita kagenda ku social media wenkeeganira nengamba oyo simulabangako nga n'obukuba butonyerera n'obukoko bukookulima sikumanyi sikulabangako kwaliwo ebintu ebirina okusigala nga biri private si kibi kuziniramu bbaawo kirungi nnyo eyebalaavu ya kabi nga byammwe biri mu kisenge naye ate we mubiteeka ku social media ate awo meaning weeruzingibwa katomanyi omusajja ono Henry abadde ayolesa bwalya bulungi ekyo kituufu eno olya bulungi naye okubya akalango naffe tukuyambyeko tugenda kuwulira very soon it ended in tears. Abasajja beezira kulaba kyama kati ye prima akubye akalango akamujjawo w'oli agende ku leve endala kuba abasajja abalinamu ssente zaabwe balabye kye bagula kati bagamba atunda ayolesa balabye kati gw'oyambyeko okuba akalango mukyalawo bamutwale balina okugezesa ki ekiri emabega w'obupale obwo n'obuleega olaba mu bupale n'obuleega anyenyeza waati olwo nga tebiriiko bwe bufaananyi abasajja bwe tuba tukuba obwo sijja kulimba tugamba bannaye omwana w'anyenyereza ekintu wano mu bulaaka olwo nga tebiriiko ate anaanyenya atya kati Mr. Henry lindirira very soon it will end in tears because olanze n'ogamba kye kino kye nninawo bannaye mujje musuubule naye simanyi oba omukyalo ono akola bino ebintu kulumya jositede sebo ebintu bino ebyemikolo kyova olaba nze nkyetegereza njagala kuba shuwa njagala kuba shuwa ddala bulungi nnyo nkakasibwa emirundi 10 ku 10
nga sinateeka muwadde ataano kuba ekikumi kiva wala wanaye ekikumi kiva wala jostede omukolo yagukola amasuuti n'ayambala buli omu n'amwebaza olw'okuba n'obuvunaanyizibwa teweewuunya lwaki teyeeyongerayo ku mbaga olwaleero akatambi kabalaze lwaki musajja wattu yalina okusika mu kogiya n'agamba owaayi kansooke nkendeeze ku supiidi prima olabika onvuga ku supiidi ya waggulu nnyo sijja kubisobola prima bino oba bikola kulumya jositedde sisuubira nti akyalina kyalumwa omusajja waakugiramu ekiwanga ky'abaana babiri ebiwanga bibiri ng'omusajja abikufubutuddemu simanyi kyoba okyayinza kumukola n'alumwa tekiriiwo buli kimu aba akimanyi ekikuliko buli kimu ogenza okukola kano ka vidiyo kateekeyo ffe tubadde tetumanyi naye kati naffe tutegedde naye buli omu aba amanyi omuntu waakuzaaliramu abaana babiri oba abamanyi n'embalabe gy'olina esembayo ku mubiri kati tewali kyolaga wano kyoyinza kugamba nti jositedde takimanyi akimanyi nnyo n'okusinga mpozi ayinza okugamba owaayi kuba tulabye wano ng'ogezeemu ayinza okugamba owaayi Mr. Henry alabika ateekamu akasente mulya bulungi naye era abamanyi talina kyamisinga omusajja ayagala nnyo ekintu ky'atannalabako naye kyaba yalabako interest yeba ntono nnyo simanyi lwaki Henry naye wasazeewo oswaze mwana muwala ono oba akuswazi kuba kati naye Henry bannaye buno obutaala nze bwe sisobola buno obutaala sibusobola sibusobola obutaala bwensobola bwannabatanzi kwebika kikooti kekikooti ekyo kyo nkisobola ekyokwebika ekikooti oba mukamooli naye ebyokwekuba mukatala bwenti nga disikola ITRM obwo sibusobola eyo laavu era gwe wenna abadde neesunga nti no tugenda kwekubyamu obutaala oyo taba zanero taba mu butaala zanero wabeerera mu butaala ng'akola nabateereddeyo vidiyo ya mwana mulenzi eyafukamira mu katale nenjogera oluzungu awo mbalabye temugiraba bulungi mugamba zanero ng'afuuwa oluzungu nabagamba nja kwesimbawo mu 2026 nakakoze just kuba omusajja naye oluzungu oluganda lwabadde lumutawanyamu ng'ate njagala tunyumye si musajja mwogezi nnyo so interview eyo lwaki eri mu luzungu nalabye ababuuza nti tubadde tumanyi tamanyi na luganda oluganda alumanyi naye oluzungu lwe lwabadde lujja okumwanguyira n'abantu okutegeera kuba kati eyo interview yabadde naye anoonyayo omulimu mpolampola yabadde alina okwogera oluzungu nyongera okubajjukiza nti Dreamline Pictures 256 bawe emirimu gyonna egikwatagana ne kamera waaka bifaananyi vidiyo byonna bibawe ekifaananyi kyabwe kirungi nnyo kigumu ate tekikaddiwa kyekifaananyi kyojja okuteeka ku social media platform zo buli omu ateekeko komenti kyekifaananyi kyojja okutimba mu nnyumba yo oba okukola alubamu nga mu butuufu tebagamba nti nno ofaanananga ng'ofaananira ddala bulungi nnyo oluusi n'okusingako nga bw'obadde Dreamline Pictures enamba y'essimu ogiraba batuukirire ojja kukubira omukulu bamuyita Frank ajja kuba akuwa ebifaananyi eby'omulembe ku bbeeyi esaana It is the final channel B in the no ndowoozayo ku jositedde x wa jositedde ono prima kadashi omukwano gumusudde eddalu oba Mr. Henry amuvuga supiidi amulabisa amugobeko buli muntu omanyi abasajja oyinza olowooza akola akantu yeewaane kumbe puresha ebadde emuyitiriddeko ng'onyiridde nnyo kati ng'alina okukulabisa atyo agoba abasajja abamu abali siriyasi yaasigalewo oba n'omugazi okikola okugobako obuwala abulage nti no yerevo ya waggulu oba maanyi mangi kituufu maanyi mangi naye amaanyi amaanyi omutali mpisa muganda prima banaakusangayo naye we bali kuba kalango katulindirire ituru endini tiyazi mu bbanga eritali lya wala kubanga nze eno lwe nkugambye omwana kyalaze wa abasajja bagenda kulumba zi inbox onoobawulira It is the final channel B in the no way out.